Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Welcome to the Sports Rendezvous. Jordana Sports TV, proudly brought to you by Comfort Mattresses. Neno Nikta Musoke as usual. This is Uganda, the Pearl of Africa, and we are in the capital Kampala. Tusanyiza okulaba yonna gy'oli gy'otutuusizaako amaaso n'amatu. Noonya buli episode eyali efulumyeko ku Sports Rendezvous kuba kati tuli ku episode 8. Otherwise tukuleka. Ate era tulina ne the spotlight ebere kuba torch mu bannabyamizannyo abagundidde mu ggwanga lyaffe wano Uganda. Buli muzannyo mupiira, bikonde, basketball, netball, cricket, name it. Sports Rendezvous yo tutuula ne tudiscussinga ku nsonga ez'amaanyi ez'omulamwa ezeetaaga okubaganyako ebirowoozo nga kye tusinga okukola tetubyekolera ffekka, tutera okuleeta abantu abajjira ddala mu mulamu ogwo. Lunaku lwaleero ndi ne muganda wange Daniel Ntale, Jordana Sports Management. Lamusa kubatuliriza n'abatala mwebale kuba mwebale kukolagana naffe abo addamu abakuza ebibuuzo ate nabo tubakula okwongera okubeera beta. Balamusiza nnyo, balamusiza nnyo. ku lwa Comfort Mattresses, omu ku bagenyi ab'olunaku lwaleero ateeka okuba agenda kugula ku mufaliso ogwo because alabika musajja agundidde. George Kagugube, sokola muse ku bantu nga sinnakutambuzaamu ng'oweebyemizannyo. Ndi musanyufu nnyo okunkyaza olunaku lwaleero Gulu Musoke Tendo kozi ne siniya wange Dani Ntale toye namulabirako ebintu bingi neera kiva nti neera ndiwa amanya Kagugube George, Chairman Aska. Aska kiki? Aska All Stars Camp Association was the abamu bagamba twali meeting meeting somewhere ambako nemweri meeting amuko kubeera nti labirira abantu ba Kampala siko kiri batugezaako okutambula kubanga tuyamba ku baganda baffe, abaana abato, abasambi abali mu mbeera embi, abantu abali kugamba nga bamupiira nga bakolera eggwanga oba bakola omupiira kubeera nti gwe guli ku ssaawa ya leero. Asika ekibiina ekyokuba nti kizaamu abasambi essuubi abakakati n'abakakati. So it is past, present and future. Mu bya past mulabirira abaguzannyako abali mu bwetaavu mubamanya mutya obanga buli omu ali mu bwetaavu. Omuntu nga wa mupiira biseera ebisinga womanyi buli nsonda ate tumanya ne records abantu bazanga bakola kyaganira okubanga agezaako nnyo right now wali wala kuba embeera yajanisemukubeera nti avuga boda ya gaadi kyenyamiza avuga boda ya gaadi Fred Makoa neera mwinaku munemu action nali nkyali mu express Robert Kayira yaliko Robert Kayira bali Rwanda antiliko leo inamputi gezaako kuba ekifaananyi ti the Makoha ayino avuga boda ya gaadi
twali tuli Lugogaawo ne babika John Mandwara yafuuka Juma Mandwara bagenda omubika ate omulala natugamba nedda tannafa mulamu just ali eyo ku booda ya Congo neki kwegamba mu bumbi tugezaako nnyo okuteekawo embeera ey'okubeera tukumaakuma ekintu ky'omupiira kino kuba leero kibyange emirandira tegiriwo omutete kusaako okukola ki tugezaako okubeera nti embeera eriwo tugeze yasula kato eya Kyapati Willy abantu begezaawo okumenya bantu benze nga mbeererawo oba ekibiina ekibabeererawo kuba nanze omu tusobola kubabeererawo kuba tukolera wamu nga as a team bangi besijja kumenya abantu batuyamba. Aska esangibwawo Aska ekitebe kyaffe kiri Nsambya kitebe ddala oba kya briefcase nedda mwina office okay gwe chairman ani vice bamuyita Kafeero Musa Kafeero Kisugu Bale Yozi Wolobusi Masakero si okay ani ebife birala CEO waffe Kolimo Isaac Okolimo Nsambya okay tubaako ne ba ambassador tulinako ambassador abawerako kozi tulina coach waffe Twawa Bengo Stephen ye coach atenga ye muto waffe okay so Aska mukuŋŋaana ne musambamu mutrainingira wa era tubanza Nsambya wali mu miti nenga right now waliwo Enriso Academy batuwa omukisa ogw'okubeera nti biro buli Friday Enriso Academy ya Yuda Mugalu wane Kabalagala kumpi ne Shero emmanju wa Shero era tubawo kwenge okumitinga okulaba muganda affe ali mu mbeera ki twafunyeyo omwana omuto eyetaaga obuyambi tukoze tutya tulumba nti oba kampany oba federation oba government ngaffe bamemba aba Aska twekolamu omulimu omwana aba talina ngatto oba musambi waffe yeetaaga okubeera nti leero talina kyakola naye nti yeetaaga okugenda asome administration twekuŋŋaanya mutuba nti agenda akole ki agenda asome oba tumunoonyeza omulimu gwonna guli tutambula nkubuuza nga fala ebyo ebibuuzo ebituufu ebirina okubuuzibwa olw'ensonga njagala oddeyo buli kimu muganda wange bw'anaaba naye awa submission ye abeeko areas mwasobola okupointinga either okustrengtheninga okubakomendinga oba okubawa bulamu so bwe mutraininga olw'eggulo ne mutuula ne munyumyamu emboozi nejja ne muga kati gundi aliwa ati gundi aliwa yensonga lwaki yagambye mbu mwekubira nnyo Kampala naye ngaofcourse mulina buli okujamba kitegeeza buli omu abeera ambasada eyo okumanya ekiri eyo mukyo okuba ne training tiimu zitusaba ezinwolwezemasaka ejinja tutambudde nnyo mu bintu musinga kutambula nnaku Sunday Saturday olwokutaano twawuteekawo olwokuna muganda waffe Boban yatuukuba nti tiimu ye alina tiimu region coach Boban Nsambya yatuwa kale ebanga chance abagituwadde kuba okubeera nti tusamba omwobulamu ali n'okwongera okumanyika n'okubeera nga tukonye competition ya muganda wange omanye kakuzinaazanya golf yagenda n'asambamu akapiira naŋŋamba tendo omanyi nti nkaddiyo Waso yagenze nesika Danitale so Danitale naye ndoza jajjeko Aska yansanga ko Jones twali tugenda tulina friend era ekintu kino nakijja South Africa kyokubeera nga forming ekintu kya Aska nandaba abantu abali South Africa bali organized tebaliiko nti olengera tugeze Durban mulimu tugeze nga nogamba Makerere Kishege yo wabeera baregenti abasamba ate tebawula nnyo bantu basamba mbeera bamwoyo Kaminga omusajja omukulu naye nga ali wa mupiira makola ki ntera okulabayo Abe Mayanja bagita Johannesburg bagita alina waali awo katiimu talina mu Johannesburg yennyini ye naye yakanga ogambye ekivulu ate kyokereza linnya lyawo we babeera naye we bajja bazannya Basenyonjo tutandikira awo aidi eno mmanyi wagiwulirako
naye kati tugireetedde omuntu wa bulijjo osobola giwaako ki comment? Nze okusooka njagala kwebaza George nti yakomawo Uganda najja n'ekirowoozo kyokulaba nga alina obulamu bw'abantu basobola okwegatta ne banne ne baako kyokulamu. Mu nsi muno tulwanira kintu kimu kubeera balamu, mu nsi muno tulwanira kintu kimu kubeera basanyufu. Tubadde mu exitanations ebbanga ddene netugezaako ne tukola ebintu ebimu just okukuma bannaffe kubazza okujja n'okubawa essuubi. Omupiira guno twaguvaamu buli omu yakwata direction ndala kubanga tukulidde mu mupiira ogutatutegeka nga tumaze ffe twetegeka. Buli muntu bwe yeetegeka bw'ali Lunyola ayina kigambo kye yatugambanga nti omugenzi Kiberu yali kooti yabagambanga nti omupiira obanga atudde mu baasi egende Luzira, baasi y'Eluzira buli agirimu yejjusa ne driver agivuga naye yejjusa agasenga saafuna mulimu guno nti omupiira gwa Uganda gubaddemu okwejjusa buli muntu onakawasenga saasamba ate yasamba n'afuna museera gate senga saa zikola bwe nti nga buli omu alina kyejjusa mu kyanjawulo nti edda n'ekibiina kyange ky'obwanakyewa twagendako ewa Mukasa Andrew Fimbo netuzaawo ennyumba ye tumugulira n'ebita ebyetaagisa mu nnyumba ekitanga nga bwe twasobola twanendera n'abasawo nakulamu nekiro ekyo nakikola nga ndowooza nti abantu abalala bajja kujja bakole ki baveeyo nga kulaabu ze yazannyira abawagizi federation kuba yali muzannyi wa ggwanga ate ye muzannyi ataali nti oba yafuna bufunyi buzibu ku mutwe gwe twatazanya mbaga nti oyo yakola bw'ati kubanga omupiira guliwo bantu kutunenya naye bwe wavaayo ekibiina nga kino ekiba nga kimiitinga baba nga bazannya ate baba nga aliko n'abalabe bakwata sekintu ekyo tukyapulawudingira nze njagala kwebaza era nga bwe namugamba saamugamba mu ngeri emunenya namugamba mu ngeri eyali erowooza nti bwe twatandika ekintu kino tuba ne statement eyakakati ne statement yomumaaso tiwabawo omuntu yenna apiikiza interest kubanga beetaaga obuyambi ate beetaaga omuntu abakwatirako aleme kitunuuliranga ekiri ku Kampala yonna lisobola okuba lya Kampala naye nga terikwata ki ku ggwanga lyonna. So kyekintu kyemba ndowooza nti nga ekibiina eky'Ex Internationals kyekirina okuba nga kikwata ebibiina bino byonna nga biri munda mu byo naye ate kiyinza okuba tekivuddeeyo bo nga bo ne bakola batya ne bavaayo. George ayogedde ku South Africa nti abantu babeera ku mawanga abamu bayiga okubombinga kyenalabayo ate mu mawanga wabeerayo ideas nyingi naye ekibiina kya George kyetaaga abantu abalutandika okukirowoozaako ze mulowooze yange kyetaaga abantu abasamba omupiira kyetaaga federation kyetaaga n'abakyasamba kubanga ebibiina bino mu nsi z'egweru gyebiri era n'abasamba babeera active mu byo kubanga babanga abatunulira wa gye bakola ki gye balaga nti n'okukibeera kirina okufuna membership etakoma bukomebwa kubo bekkaba nga bwe bali mmanyi abasinga badde bensambya kuba bye bakitandika era gy'emikwano ekitali kibi naye nze ndowooza kirina okugaziwa abamu abatulaba abalaba programu zaffe zino abamu bali bwe nga basamba omupiira tekigaana muntu kuba na $5 $2 siringi 1,000 mitwalo 2 gyakisuulamu kubanga kiraze nti kikola waliwo ebina ebijja buli akitandise n'asaba obuyambi bantu tebasabangako obuyambi basoosekolaga bwe bali n'abantu lumu nalaba Naazira nga muli Naazira nga Naazira naye akola ki avaayo. So ekyo kyonze njagala kumuapplaudinga ku ekyo naye kyenamugamba nti twetaaga okwongera okukimanyisa n'okwongera ate okukisiba obulungi munokumukisiba obulungi sente nyingi zivaayo neggwanga lina sente because abantu abaagala okutuukirira abantu abo bangi ogenda n'olaba nti tusonda zandu Mukasa oli n'ateekayo essimu ye n'asonda. Ekibuzo kyenjagala okubuuza George nti
birowoozo ki byolina eri omuntu oyo olowooza nti ogenze n'omuyamba ng'ali mu mbeera mbi? Kubanga abantu abamu babeera mu mbeera embi, ogenda bayamba oba ngaekibiina kigenda bayamba paka kufa. Kirina enteekateeka gye kitunuzaamu omuzannyo ono. Musolo yali omuzannyo omupiira nti bwe tukumala wano tandikira wano. Ebibuzo byenyagala era ekibuzo kyati njagala kikuba nabana abasamba omupiira mufunye obudde obugende eri makilabu ne mugasaba audience esobola okunekyalinga omusambi nti bwonoomala omupiira ogenda kufaanana bwoti kufaanana bwoti. Solution gye tulina ku muntu gwe tuyamba ne wajalaga kuludani ja kuddamu bwenti tulina kuba kibi nnyo okuyamba oba tugeze leero oyambye omuntu ate neero tulina omuyamba okutuuka n'okoowa. Tulina solution etya? Nabaddeko ewandu Mukasa uno namusanze ali mumu omanyi wakwatiriza baire omuganda waffe oyo tulina mulowooza bulowoleza lwaki ndeeta Andrew Mukasa kuba ye muntu tugeze omuzibuzibu essaawa zino ku bantu betuyamba babadde bali bakwa discussion bayanyukira maama jajja Mukasa waliwo ne mukulu we Edwin bebaliwo mu bumpimbize bemmanyi ebambi naba embeera eriwo yakunyigirizibwa etya balina awantu wakaliga naye buli muntu atunuliddewo right. Baba wayo akasente nababaako nnyo ngambagana naye sente bwe bagamba baba wa miliyoni zaali 5. ani yazirwa waliwo embeera yaliwo nga afiseri avuddeyo oba mwabiraba bagendako nebitambula nnyo babawo embeera eya State House babakubirako ku maama bababuuza mwagala ki olwo omukyala gwe saamanya mannya kuba nange nga babingamba Buganda mwagala ki teja nagamba akamotoka akatwala ku kyaki njagala Mukasa n'agamba ayagala luwafu ayagala nnyo gye yabeereye njagala luwafu makingi oba muyenga obayo simunere egenda era nayogako omukazi kuba natuukawo bambi engeri gye bali teri abayamba nenyogako n'omukyala nomukyala ali root naye nga yagamba ali mu State House gamba sente twabawa ezo sente mugamba eruwafu wa bbeeyi sente eziriozo ezo miliyoni meka miliyoni 5 kyemba ningamba omukyala okere kiriku kuba nagenda okulaba embeera eriwo tuli mu covid ebintu bikyankalana nayinamu ekirowoozo kiri ekigamba waliwo embeera ndowooza akasente akaliwo akangiko naye ng'omanyi Uganda yaffe engeri gyetambulamu sente ndowooza bazitematema sikiinaako that idea naye nga endowooza yange kale ate ekitali kyangu kuverifyinga nengamba ekiriwo tugende n'ekyo Andrew ne waba afunye awantu oba tugeze nansana oba awantu nga mwezo sente Andrew abeereko n'awowe ekizibu kya Andrew kiri kimu kyayagala so ketugendeko mu break tukomewo tulabe kubanga solution za Andrew ziyinza okuba enzibu okudecidinga wano naye tusobola okukola way forward nga Dani bwabadde agamba idea esobola okuba expansive ng'esobola okutuukirira mu kyayagala naye ngaera abasinga tebalinga Andrew naye nabo tulina okufuna engeri gye tubakolera. Sports Rendezvous, Jordana Sports TV, Comfort Mattresses. Comfort Mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort Mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort Mattress. Keep safe.
Yes, tukomyeo. It is a sports rendezvous once again. Episode 8. George Kagugube is our guest from ASCA, All Stars Kampala Association. A group of Ugandan footballers, mostly of the past, a few present ones, that wants to uplift the lives of fellow former players and create a platform that can be helping, trying to create solutions to most of the life after sports problems. It doesn't happen to football alone. You find many boxers, many athletes, and so many other people living a life that doesn't reflect the superstar status they had. That is one of the reasons why ASCA program is running. But again, we have the man himself and we are trying to ask him, what do you do after doing the first charity service, like helping someone in problems? You cannot be helping forever. There has to be a line, there has to be a program, and there has to be a source. The reason why I put this in English is you might be there not really understanding what we are talking about, but these are some of the souls that need help. Any kind of financial help and moral help and everything, wherever you may be, because they dig from what they have to try and make other people happy. George, wali South Africa, So, noje Uganda, wategekanga tournaments, yeah. tournament says, from my understanding, zivamu kakase. So, Mu Uganda ebbanga lyembadde okulaba ASCA ne tournament zembalabyemu ziba za kuspendinga sente. What are the source of your funds? Because bamemba bonna abamu bajja kuzanya, abalala bajja kubakuuma, kugezaako kubawa direction, especially abaamala. Then mukole omukulu omusobola okuzimba abapya baleme kutuuka mu bizibu ebyo bye musanze nga mugenda okuyamba abamu. Naye kati ate mmwe mwabamu kubategeera ebizibu nga bwe tunagamba tubadde tudisikasinga kwandu mukasa, tuyogedde kusula katona abalala bangi, tubalina bangi nnyo. Era bw'ogamba nti ASCA ezze, oyinza okusanga ofisi yammwe teggwako lisiti y'abantu. Off my head nsobola okuwa abalina ebizibu bangi, Dan Ntale amanyi bangi because naye yayambako. Naye gy'okoma ogenda oyinza okusanga resources zo tezikyasobola kulwaninga ki. Ate abamu ne bazimba omutima, bw'onooyamba ono nga yalimu express, abagamba gwola okuba wasambira express kyekiba kikalubiriza okuyamba owa kofi. Bw'onooyamba ono nga wavira nga bagaddaani oba anoonya bavira, ne bambi baba asoose okumanya. Ate bali abalala abamu bayinza obutavaayo, ne Dani ayinza obuteeteeka ku mawulire kulaga mbu nayamba ono n'ono, omala kusanga abantu Dani babeereddewo. Sijja kweteekamu kuba nze ndi mukubiriza wa program, naye nange nina omukululo gw'abantu eyo nga buli omu bwali. Naye kino ekintu tulina okwagala okizimbya, tubeere nga really tusobola. Situation ye ya gavumenti okuba nti sente oba ezandukasa tomanyi oba zaali miliyoni meka nezijjako 5, n'ataano ezo okuba nga zisobola okukola effective work, because n'ataano nyingi. Naye ate ne bali okulowooza nti nno sente ze twayambamu omuntu bano si bayaaya abaazirya, kubanga kati ekirungi kyandu nti zaatuuka ku famire ye yennyini, naye nabo bayinza okuba tebalina capacity ezimanaginga bulungi. So what is that gwe kyolaba mu mbeera gye mukoleddemu? Ekibulamu kyetuyinza okusimbako essira okutereeza embeera eno okuba nti nno abantu bagenda bakendeera bakola kyo, because tebasobola kuggwayo. Naye tulina okubako wetutandikira, tetukyenyumirizemu kubanga passion. utumalidde badde njogera ku kya Mukasa, nagamba maama agenda akole ki, agenda afune bank statement, naye anagenda nagifuna. Ba nali manyi nti sente oba teziriyo, bank statement webagifuna nengendayo nagendaga kitegeeza ekintu kituufu, sente zaaliyo era ziriyo, kubazo sente nyingi ku muntu nga omanyi ennaku yo. Era abantu bava wano ne bagenda ebuwarabu ne bagenda kunoonyawo ku baana kazigo tugeze obulumu 2-3 naye kati emitwala emiliyoni 5 ago
Andrew nze muli nasanyuka kubanze Mukasa njagala nnyo akomewo mulaba nga mumuleeta buli wabeera obulungi mulanga ayambadde omujozi gwasika n'asambayo n'emigugu webale omusawo yatugamba kyemulina okukola ku Mukasa mulina kubeera nti mubeera naye kuba yeetaaga basambi byasamba nabo nira emboozi talina nnyo mboozi nnyo naye akyuzingamu abantu be nga Mukasa yambadde nnyo okubeera nga mbeera naye kuba olwali naye nga alina Anjerega Anjerega nawayo kyayonywa w'abantu basatu naye ati nze kiba kinsanyusa kati mu mbeera eya Mukasa tujja kuyita mu nshote eya Mukasa kuba naddayo ng'ate ndaba ewaka bayeewa amayinja tafaale ki nze tekyansanyusa byabadde bankubira maama badde ankubira essimu naye njagala nnyo Mukasa tulina omutegeerera tufune awantu nga wa Mukasa nga wa Mukasa kuba Mukasa ayagala na mukazi pozi nalina linkage yalinkinga Mukasa alina omwana omulenzi alina omwana yalina omuwala yali ku university during that time naye oba yagenda bweru ali Bungereza nawulirako yamuzaalamu omwana oyo gyali neera maama w'omwana oyo yali alinda embeera Mukasa atereere Mukasa leero waatereera Mukasa wabanga atereera kijja kuwangwa mangu okubeera nti Mukasa n'omwana bajja mumuleetera tikyemanyi kitulina okulwana ennyo Mukasa senga kubanga Mukasa tasobola kukola Mukasa yeetaaga kuba nti yatuukawo n'alaba mu kitabo oba wabeerawo amanaginga bizinesi ze kuba natuuso negamba mwasazeewo okuzimba wano ewaka wabeerawo n'edduuka erya sports banze nsuubira abantu bayinza okuva mu Owino ne bagenda ewa Mukasa okuba nti bamuwakira naye si nti oba nti tebalina bintu basobola bigula naye bagula olw'embeera gye yateekawo mu mupiira gwe Uganda nembawo endowooza eyo twali twogeramu naganda ate basaagala nti kubeera nti managinga edduuka kiriko buzibu tuba tufunye omukyala ng'akutegedde bulungi kuba tetwagala ate tufune mukyala abeere nga Mukasa aliwo Mukasa wabeewo omukazi amuyingira naye nga bakomando gye bali ajja nagamba ezo kanzirye kati embeera bwetyo Mukasa yeetaaga okubeera nti tumubeererawo pozi ate naye namugezaako omutwalako ennansana eyo akookinge era nga mula ebigambo bitono tasobola Mukasa yeetaaga kubeera nti tulina mubeererawo pozi wenva ate eyo mwambuuza ekibuuzo ekyokubeera nti yes tujja kuyamba leero nenkya neruli ekyasula kato twali tukyogerako kato twasituka n'ebibiina byali biwerako Bengu Initiative mubaamu tusaidiane ne mubaamu Asika ne mubaamu n'abantu ababulijjo ne bamemba bafe abasika netugendayo naye nga fetugendayo tulaga abantu abaagaliza omupiira oba gavumenti oba federation nti leero omwami tulina muba wa mupiira oba famire yali esazeeyo mutwale e Masaka kuba kufa era nze nayimbira ku magugu genenga nti kijjasoboka naye kirimu ebintu bibiri nali njogerako ne Geoffrey Higei naŋŋamba ate ye okuva e Kampala kyamuyamba kirimu ebintu bibiri abantu banjawulo so bw'okiteekawo bwotyo togenda mu kyalo kuba kufa ate waliwo n'okusigala mu Kampala nga nako kufa it depends anti muganda wange musoke embeera ze nalabamu nsula kato bamukwatirira bukwatiriza naye nga ki ekimuluma because nakyo kizibu if you don't identify the problem oyogereko George kubanga tojja kubamalayo omukuomu njagala ekifaananyi okuyamba kuno nga tuyanga oyambi oba ekibiina nga kisobodde okujja nekiyamba abantu nteekateeka gye tulina nti wetumala omuntu wano ayambiddwa adda wali obuzibu bulabye obuzze sente zivuddeyo oba eddoboozi lyemukoze nebiki byemulaze gavumenti neevaayo era ekyo njebaza gavumenti naye sente ezo bwe zigwa ne zijja omukadde 5 sente nyingi nnyo bwe ziba zizze eri omuntu bwe zinaabaamu n'akavuyo ate ne zifa eri gye ziva era ogenda kusigala nga embeera eyeyambibwa lwakigamba ekintu kino ebintu bino tuzze tubikolako sirwe tusoose tugenda kuyita abazanyi b'omupiira n'abasamba okuyamba oluusi kuyinza okuba nga sena ssente okuyamba kulimu n'okutegeka waliwo abazanyi bonna okwaira nga tebali mu mbeera
etiisa nti bakuwa sente naye ekyo buli mwemubakuba ne mubaleetayo nti wetegerera agenda okubeera coach wetegerera asobola okusaba omulimu ogw'enjawulo program kize tuyina oba asika zeyina ezigamba nti abantu wetuba tumaze okubayamba kuba tubayingiza mu mbeera bwetu basobola okwetoola kubanga senga ddala ne gavumenti yali emanyi yaweereza sente ezo zaali badde na nnungi nnyo okujja mu asika atleast muyinza okuba mulina platform waliwo ekisobola okugejjera olunaku lwaleero oyamba omuntu omu kirungi naye ekibiina kisinga omuntu omu tosobola kubatiza muntu naye osobola okubatiza ekibiina ekibiina kyo bwe kiba n'enkola bwe kiba nga kirina kyekizimbye n'omuntu asobola okujja n'akolawo n'asasulwa n'avaawo nga mwekenye mutaddewo projekiti ejja kuakomodatinga abantu asukkamu omu ne bweneeba eremesa okuyamba oli ali obubi ennyo katusula kato alikuliyetiza abantu abangi kijaliko bw'aba avuddeyo kyetulowooza oba kiasika kyerowooza kubanga ekyamuleetera obuzibu kisobola okusigala nga kiri kalimba ensonga ey'okubeera nti kiina gyekikira zenali ngamba kuba tulina sako register era nga twali tukubiriza nnyo bamemba baffe n'abasambi bennyini okuteekayo akasente bakaseevi abo bamemba n'abasambi bennyini waliwo omusambi asobola okugamba nti nze nja kuba nti nja kutunga engatto oba njagala biki bizindaalo mpangisenga oba tenti kati ng'obanga ovudde netukwako liseesi nga ekintu ekyo ddala osobola okukikola tutuula tuga nti yeetaaga akasente kuwangukana awo ekibanga oli muntu tugeze nti oyagala bwa coaching naye nga akasente obadde tokaweza naye tutuula ng'ekibiina nekikola ki tuga nti koosi ya miliyoni oba mitwalo 8 naye olinako mmeka naye netulaba sente mmeka zosevinzeeyo tutuula tufanalize nti oyo agenda asoma obakoki kitegeere pozi nze nalinamu endowooza ey'okubeera nti tufuna ettaka eryo tulimirako aneera mumala okulimirako tulina okuba nti oba tulimye kasooli oba tulimye oba bitooke ebintu ng'ebyo nga neera akasente kavaayo kagenda musaku kongekemu kapawa okuyamba baganda baffe memba kozi twawondinga abamu waliwo abajja n'ebigendererwa ajja joininge asika ng'ekigendererwa kye kasa kifuna ngakola n'omwebali tusaba oba tomanya netubawo n'endowooza endala ey'okubeera nti tuba tufunye awantu tugeze within oba outside oba Kampala tufuna ekibangirizi nga kinene tuteekako amaduuka ga sports tuteekako n'obusaawe bwa taafu obusaawe bwa taafu obwo buzza ssente kuba mulimu baganda baffe atajja kusobola kugenda kukola mu wino naye ng'ate asobola okumanaginga kuba natugenda nti ojja kubeera nga asika kusasula okwokinga abaana kitegeera oba oli mu department bweti bakasente wekajja tugeze mulimu abasajja ab'embuto abasajja abaga okwepinga fitness bajja ne basasula kasente awe kagenda mu nankani musako oba twagulawo ne accounts mu banka ya Africa mu Uganda Africa kato managerwapula tukulirawo naye tebatuwakuze nera etambula bulungi erandika bulungi era ebiseera ebisinga ebimu tubanga tulina akasente akavudde emabbali omuntu atuyambe mu akawunti yaffe ya asika oba sijja kuwayo namba yange sijja kuwayo akawunti yange oba omumanyi sente buzibu neera akasente ako kubanga kali ku akawunti tugezaako okubeera ntuteekawo embeera ey'okubeera ntukabagitinze katya kitegedde naye nga muganda waffe oba omwami musoke tulina enteeka enene oba abamu basoma bagaa nti jasi kibiina kijja kuggwawo naye tugezezaako okubeera ntukumakuma baganda baffe n'okubazzamu essuubi okimanyi nti mulimu abali ekawempe waliwo abali emakindi nga tosobola kuyinga mu kibuga omanyi ku lwaki endabika gy'alabika eswaza
nga mubutuufu ajja kukomawa akakoma gyali ate gyakomeyo gyali ng'alina n'ebizibu kumaliriza ng'avuddeko ajoyininze kunywa mwenge kunywa njada kumaliriza nga embeera emufuukidde ekizibu embeera tetutabukira soke tukole ku nsimbi kubanga tuzeetaaga osanga asika naffe netuleetera ka invoice tugiteekemukko kuba mukulu ddaani nga we mutegedde katasobola butavaayo gyali era ebibuuzo byabuuza nkimanyi tabibuuliza walala nnyo connection ze zaalina tayagala kasente ke kaswale oba kajje ku bantu okukaba wamukoleki Comfort Mattresses, Sports Rendezvous, Jordana Sports TV ebyo ebintu tobyerabiranga tujja kwongerako n'abalala bajja nga GK Sports, Jordana Sports Management, bonna Sports Fan Magazine bangi nnyo naye tovangako tunoonye ku buli platform yonna naddala YouTube channel subscribe like share tomanya bwe tunafuna akasente akasingako kano ojja kusanga nga naffe tuli bamu ku basponsa abanene mu Aska ne projects endala tukomawo. Comfort Mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort Mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort Mattress. Keep safe. Kulikayo nnyo mukuwummula Sports Rendezvous Tendo Nikta Musoke Jordana Sports TV nga ekutuusibwako Comfort Mattresses tukyayagalira ddala abateekamu ensimbi because omukulu bumaali oyo yatambuza buli kimu ng'abaganda bafe aba Aska ebintu byonna bye bakola byetaagamu bumaali naye bumaali wa Uganda n'owa Africa yetaagamu accountability ate yetaaga n'okukola follow up bw'oyinza okwakauntinga nti omuntu mumuwadde naye kati ndowooza olabye challenge tetulina nti omuntu omala omuwa ayinza okusirya ye n'azikozesa nga kyayagala naddamu n'abeera ku lisiti y'abeera abeetaaga okuyambibwa omutima gwe gwasalawo kuyamba tolina bw'otuuka n'ogamba ddani luli gundi twamuwayo ye tumubuuke tuweeyo omulala kubanga bwoba mulwadde mu ddwaliro obulwadde ne bukuddamu era oddayo mu ddwaliro so eddwaliro olw'okuba teriri kibiina y'omulimu gwalyo ddwaliro era oddayo okiddamu ne kikkuba nga oddayo kakati Aska olw'okuba twagala tugaziwe tubuuza tukoze tusimye empenda ki zetubale tugezaako lese suggestion nyingi off my head naali kugambye nti nga bweri Aska ya mupiira one of the businesses gye mulina okubeeramu ya mupiira it is very easy to say dani tale waawa timukungwe nyendo ategekeyo katiimu k'abaasamba omupiira tukakyalire nabo batukyalire oba tukoleyo gala Henry Soccer Academy etuwa ekisaawe tiimu zijje tusambe omumwe mutandikira okutegeera nti eddaani nga gundi tazetewayi eyo gundi alinamu ebizibu okay tournament eno buli omu asasudde abeesobola buli omu asasudde nti akasente akavuddeko tuyambeyokko omuntu randomly nga cases ennene bwe zitannabakola ki kujja because abantu abeetaaga obuyambi beire nze mbeera mu fair play of the league naye era suggestion z'abantu abeetaaga abamu sina ba mupiira naye tosobola kumanya wampiira n'atali omala kutuukayo noga tubadde no tusaaga nabo gye bali abaaki so ndowooza ye picture gye tulina okuba nga tugezaako kupainting ekyo gye bali alakubuuza bantu kyai bola abakuyambyeko oba kampuni baani abakuyambyeko tambuza programu zo nja kwebaza baganda baffe abali South Africa Team Victoria Africa family nabo bakikola eri ebali
bayamba baganda baffe abaliyo abayinamu ku mbeera embi ati ate bakoma ku ekyo because nayina pati nene gyenzanya eri kuba nali mbeera Brett kibuga kirinaanye Rustenburg kirinaanye Pretoria kati ate nganze nabakyazanga nnyo mu kabuga mwe nabeera naye nemaliriza nga njoyininza ate Pretoria naye nga ate nsigadde neera mbeerayo wemba nkoze tournament tugezeeyo amaama kuba nagikolanga buli mwaka omujjukira bajja mu bungi gurupu eya Pretoria team Pretoria kyebakoze sijja kunokola omukomu bakoze embeera yonna ebaddewo wano bagezezaako okuteekawo embeera okutuyamba muvaamu neera abamu si kyomu waliwo rasita yagulira mu kasemba n'obusigadde obutonotono neneebaza abaganda baffe abali e Bungereza waliyo muto wange waliwo ne muko wange n'emikwano gye naye baganda ffe twasamba nabo abaliyo nabo bagezezaako okubanga bayamba naye si mu nyamba eri kwegambanga ki ng'onoogamba nti bakutte kinene naye bagezaako tubanga nkuli omulanga bagezaako ne bavaayo kyono kikulu kubanga ebintu ebisinga okulema mu Uganda be bantu abakuli close okubirivingira mu kintu kyoliko abamu balowooza oyonoona sente abalala balowooza olina kyokola ki so bwoba otandisaawo kitegeeza kyangu nnyo ate okukonvinsinga abalala neebaza muganda waffe amwita Alex ali Netherland Nduga si Alex olwo Alex omulala naye Nduga naye aza ayamba mukubamu ne waliwo omulala ye yagaana okwesowolayo bamwita Alex eddala lireke naye nga Alex bwe yalaba vidiyo ya Mukasa ye yagamba ajja kuteekawo embeera ey'okumuyamba ey'okubeeramu ne ka transport kuba Mukasa nga taagala waaba ava ewakaliga ajja mu kibuga gy'asaba abeeremu n'omutwalo naye ekyo akikola buli mwezi aze akikola bambi ekyo kyo mwebaza ne mubaamu naibasi kyomu tugeze Nsereko ali America Sereko Steven Sereko yavaayo twalina tournament yaliwo tubajetinga amazzi biki abarefali nabanatwayo ku kasente wavaayo muganda waffe azira Mike ye ate yazira yatuboostinga yatujjamu kone omwana gwaweerera mu tiimu yaba tulina ne tiimu ey'abaana bato era yasalawo tumwayo omwana omu talina left bulungi omwana ali discipline abeera Uganda ewakokigolwa gyabeera era atandise by the time kuba bazze n'okusoma abaana omwana ali mu bifo kati n'abantu abalala mulimu neera abalala basuubiza ngaola bakola ki begamba mu bumpimpi okukibanga tugatiddwako ne gavumenti kati nga tonagera gavumenti kyekyayagala okugamba federation walioketeko nayo federation twamitingako president Magogo naye lwatusambamu ne diplomat wende yakusekabira Mike tugenda tusambirako nga balimu kuza buli mwaka bakuza ekibiina kyabwe kya diplomat basika negenda kubandi bakyaza netusobola okumitinga ki mwayogerako ku nsonga ezo twayogera naye naga tulina kyetta buwandiike natuwa temwagala mujje twawandiika ebbaluwa netugiwaayo endozi ewabirawo byokuba nti covid neyayingirawo tanatuddira kale ate abazanyi bennyini nga players tulina n'abazanyi omanyi okuwa ekintu kimu nti okutandika okubaako kyokolera abantu kuba mutima tekitandise ngaoli mukulu kivudde wano waliwo abantu tulina okuyigiriza kyebayita ne kampuni zanyini zikola social responsibilities tulina abazanyi ba national team wali ofunyeko platform n'ogenda gye bali n'osaba ogamba twagala okwanjula ensonga eno ebintu bino byokola tobikoze zira lwaki njogerenjo nagale tukyale wantwogere naso tobikoze nti obikoze gwe nga gwe ate oli accountable kubanze ndwawo okuyingira mu kintu zize enfollowing ebintu muze mukola ki tumukola abantu abo nabo oyogedde bakuwadde ne bakuyamba still nabo bakwenyumiza n'obwenyumirizaako teekateeka eyo nze ndoza osobola olina okukola n'enteekateeka omuntu bati omutuukiridde naye tasobola kukola ki kuvaayo naga ngenda kukuyamba wano eno platform yaffe gye tuliko tulina ne ndaba Joko Bobiki ali abali Bungereza basiba bakomentinga era akulaba era awulira
manyi bangi bajja kuvaayo nga bakola ki naye abazannyi nabo betulina olunaku olwaleero mbadde ndowooza nabo waalifunye omukisa n'obatunuza mu mbeera eno ebintu bino byetuze tukola ffe n'abasambi abali mu diaspora nawe byokola nawano wenyenyini waliwo abazannyi abali e Uganda singa kiyingira n'ogenda Players Association ekuli babamaami ba Lule Ande ne banne mubako ensuubi eno ogiteka kubanga omupiira gwaffe ate bwe tuva mu mupiira batunonya basobola okuba ne bayimirira ne bagaa tugenda kuyamba omusambi waki w'omupiira obadde ogera ku byokwagala okufunira ettakawo okulimira idea simbi n'okulunda idea simbi naye waliwo ate emirimu egyaffe gyenyingi tutandikirako ngaffe oba kyetumanyi olunaku olwaleero coachinga mulimu gwaffe kagabe masomero kazibe colleges kazibe universities ti olina bo trainings waliwo nabadde nzija ti leero ndaba mubeera ne batabula bande balabulabazanyi bangi Bengo Stephen badde ndoza abazanyi abo nabo wabeerewo n'enkola nga basobola emirimu gino wegibayo egiri ba mu masomero gyebasookerako tegedde waliwo omuzanyi ogenda okuba nenga omwezi nga asika emututte mu mulimu asobola okuleetawo 20,000 nazikolaki nazisa kuba yemwadde omuli zekatandika omupiira nzigenda tutambula nga South Africa twabeera agerako Thailand nayo nsambira omupiira naye nayigayo ekintu kimu abanigeria baali bakola ekisulo kyabwe mu Bangkok omuntu yenna bwajja atuukira omwo naye nga abeeramu emyezi 2 nafuna ttiimu oba nafuna omulimu bamuyamba after emyezi egyo 2 nga giweddeko aba alina okugenda nga mufuna naye egyo bonna gye bali abaava mu nnyumba eyo be bakomyawo ssente buli mwezi ate eziyamba omulala akola ki ajja wabeerewo enteekateeka kubanga omulimu gwokola mukulu era nze ngwa proudinze okubeera n'abantu abo n'obabeezaawo n'okuba bwesanyu mu covid nakulabanga akola videos oyogera n'abantu ne bannesitory data alone kikomyawo ki essuubi mu muntu naye nsuubira nti federation erina okubaako n'omukono gwekola n'abazannyi bennyini bagamba nanyini mufu yakwata awawunya abali ebweru bonna babadde basobola okuyamba olunaku olwaleero tobanga abazannyi baffe taagadde kwogera mu mannya gaabwe baana babadde mu mbeera embi bali ku rehabilitation olunaku lwaleero basobola okukomawo ekyo kidde eringa international nayo ebeere ng'eriki muli nayo tetutera kugatta spotlight mu sports random naye kulwa issue eno nsaba weerambululemu katini because abantu abali mu diaspora abantu boyamba sula kato goyamba ojja sanga yasamba ne Twakitumbi yasamba ne Robert Semakula nani baali badde baagala okubaako kyebayamba mwali muli ku Kyambadde yali musambi wa Moses Senkubuge Salongo Moses Senkubuge osobola omutuukirira n'akola ki naye kati njagala olambululeko katono abantu bategere nti oli wa mupiira ekyo tukikoze kubanga omukulu waali tajja gamba nti ate production leero nga yatabuse tuleme kulinda spotlight ejja newankubadde ejja kubaayo oli for the sake of this recording oli amanye nti omuntu ono wa mupiira si musuubuzi siki because abamu balowooza nti ab'omupiira bebo bokka bamanyi kituufu ate era nga ategeeza asika tegenda wetegeeza olunaku olwaleero waliwo nebayita operation wealth creation sente ezo zeya gavumenti ziriwo okuyamba abantu ab'enjawulo twagala abantu bategera amaanyi gasika twagala abantu bategere Kagugu yaani natukulozinga pozi nja kusooka okwennyonnyolako kyomupiira era ebiseera ebisinga abantu abasinga nze wemba bankubira esimu nga bamanyi mbeyanyo n'abasambi abamanyi nga baagala Mukasa baali baagala omuyamba okuba nti eddoboozi ligenda lyasamba nabo baŋŋamba noono nenoonya Bengo nenoonya Tabula nenesitoiti yasobola kubaawo kati ntuuka okubeera nti banditaaze chairman wenzijukira neŋŋamba pozi nasambako ne Mukasa nerabira nange olumu ate nina eŋŋombo wano oba onnyinyonnyola ne ba obbi bo tobeerabira ba obbi kubanga kiyamba okugaziya omukululo kati omukululo gwange taata yatulaga ekintu ky'omupiira y'omugenzi Shaban Mwinga
Shaban Mwinda kati dozo olaba tata wangu omuto Shaban Mwinda abatamumanyi soko olinde Shaban Mwinda abatamumanyi y'omu ku ba superstar ba Villa ya 82 83 84 yakubwa bukubwa masasi ng'agenda ku training n'omwami yamutta Saidi naye bamwokyabwokyate naye Museveni amaluka mpozi mu mbeera eyo nze yantwala enakibubaawo bannyumizaako yanteeka ku ki nakwata muwonge tugenda nakibubu wali omubeera gwali gwa state council oba naani ye muwonge nasawo okuwagira state council nasawo okuwagira express naye nayagala nnyo express naye mu kugenda mu express naliko kitman owa muganda waffe Ntegi yes era akimanyi Ntegi kati okiraba nti bw'oba ogenda mu federation Ntegi asobola okumanya bulungi toli wa mupiira n'aba express akimanyi naye nayagala nnyo express nze navanga Emmengo batuzaire Emmengo ngamba nempita ku lubiri ganja kakabaka olumu nempita eno mu kukyetta nengende wangulu ngenze kuwagira express ni mwagizo express ni nasambye express najagala nnyo nera mu kuyingira mu express awo nalumba coach Muguwa nenjogera naye nali by then nali 14 express yali sambayo bati mu Djibouti nemubuuza Forces National nemubuuza yamukuba na Mwenda nemubuuza coach yebale coach nanje nze gondi ndi mutabani wa Muyinda nakozesa linnya ali atato omuto naja oli mutabani wa Mwenda omugabo badde ogamba kino mugamba nja kujja trainingire ewankulukuku kyabanga ati wali buzibu ku Monday jangu nentandika okutraininga naye nga by then ng'akasente kabuze baana ku single mother taata teyafaayo single mother maze P7 ebyokusoma sente tewali nensalawo okujoininga ki express era coach Muguwa kimwebaliza naye ate tekyali kirungi najoininga nga Popadiki gyali yali Popadiki yali webasamba ne Orlando Pirates yali coach ki yali Popadiki Orlando Pirates yali Muguwa Popadiki ajjango goguwedde kati njoininga ne Popadiki gyali naye nga alaba bakagula ono mwami yali e Johannesburg yali mukufu Sewanyana olweggulo jukira Sewanyana bamujja mukufu expressing ndoza nyola yefe bamugula bamuguwa kati Popadiki engeri gyalilezi nga yalowooza alyani fit nga olweggulo baba basamba ekyenda young man help that help Isa round the field prepare for next season nga cha Sewanyana yava mu mupiira gwa express olw'okuba nti omusajja nga muddusa buddusa alooza munene kati nembeera nga mbeerawo bwakyalumu nga njoleza mu Ntege neera babudunsubuga abantu obutunda bakirinnya omugenzi bwakyalumu lwalina nakibubaawo musajja yangoba tomorrow don't come training go and study nakaba amaziga Ntege yansiriside n'abasigadde abaaliwaawo bakyambadde baireni yali ajoining naye ate ekyanyamba nnyo omusajja ono yajja yali Katonda akole ki amuwa obulamu Popadiki basenga tekyali ekyo n'alikomya awanti neera enavaawo saddayo nentandika kunoonya somero linagendako waliwo omuganda twamwita Mapita Twala yakwatanga wansi yantwala ewakataayi mutwala ewakataayi nanze ndowooza nsobola okufuna basali twalukayo nanze ndaba nsobola kumbuzibwa sisobola banjijja mu bibuuzo bya nali mwesi wange banjija nga nemukola pepa kumanyi nga musanvu nkaba muzike nenzirayo ewaka ndayo waka mama nemunyenyola nambamabiraya wakiba twalinonyezayo hafu nereyomba we nagenda we mama yazimba nzukira bazintekana mu kinanga enkyali tebazikubbako naddayo muganda wa Kirinnya kino nkyogera ku mpewo muganda wa Kirinnya bamuyita Semakula awo Semakula yali alina lefti nga nnungi yali kapiteeni yandabire nangaso nga nyingira gate yamaa nti ndese sente asokoji sente badde ozifunye nyombe kanti funye waafu azireetwa mu ndenzi twaliyo mu staff
mu basa troza zitwalayo ansonyi omwogerako naye bwe kiwe kyali nziramu ningira mu tukola pepa kuba esaaji nga baginjamu nziramu kuyoku nga games master gwate sebo nagamba nti gati esendede badde nga captain gakuwadde half aga nti kati jukira yayina erinnya semakulu tebamunyenga namunyenga nakomawo neera nenkomawo nenziramu awo n'essomero eddala emengayi wali Central Academy Uganda omugenzi Semwangu yasomera awo twabasambanga friend nga tusamba ogw'ekikoko ogw'embuzi awo natandika wenamanya omanyi okiri mu bulamu bw'ensi kasi otegeera nti toli qualified kubeera kufuna basari weyongera amaanyi nafuna nnyo amaanyi nenzirawo kusaya kwin nga nziruka akasozi ako kalaba ako akanakali twamalanga omupiira nga nziruka akasozi ako kaleerwe kolamu 10 awo jikasayinanga speed naye nga omupiira ngutegeera naye nga siinaki speed awo wenatandikira awo sadda mabiga ne bampa basari mengayi wenavaawo muganda tata affe jebi muyita tata namusambirawo kulwawo z'ebiteeteeyi nga juke yali aleetandiroota nagendewo okusaba omulimu nagendewo okusaba somero yali amayinza kusaba kimulimu nja kusoma kituufu nakusobola gwejukira lwakubanga ebikulo nga biri babbeeyi naga oba oyagala okusoma ogeba ku uniform ekyotandika osome neza ojja naye nga yatandikira nenjoyininga selats tibyeste kansento coach Kadimbi coach waffe ninga midi manager omwami eri yafudde abo nga naye olumu omuvemmengaawo tutambuza bigere nengenda erubugu namukutuza batuleka ku slowboat babeerangawo nnyo ku slowboat etama na abbe waliwo abbe matovu tunatandikiraawo otinga ye coach ku state council kati ngaate Kadidi era waliwo embeera yaliwo ey'okulwanaawo batwala malinga bamugye mu ttiimu enkulu nga nze banjatemu kuba Kadidi yagambanga oti nti omwana atuuse ekikuta alina supidi naga nti ate sekajja yasamba nti alina game reading kati ye nga oti takiraba bamala kiranira waliwo okulwanira okwaliwo bana ali mu transfer baga wachi batwale malinga ono omwana kutukuziza kuba nabasavinga emyaka gyali ebiri omwana wachi lyasigale embeerawo yabeera bwetyo eramaliriza bali bamanyi nti bidi oba Kadidi balidde sente naye nga sente ezo abantu abalya sente ezo sikinyinako kyotalinaako bwino kireke tujja kinyumizaako eri ebbali kati mu mbeera eyo na joining express naye nga sikkiriza kuba erimu yange kuba bampita kwanda 19 nga eyansemba yali kokirwanga n'omugenzi gyetwagenze recent one Kirunda kwa ngirindo zange ensamba yange nasamba nga bafaananya awo nali 19 netubeerako mu kampi ya 19 awo ate nenjoininga express nebampita ku 20 naye webanjije ewajjebbyawo nagamba nyola namugaa nti gyondaza ngenda kubawa naye nga mutuufu nga siraba waliyo ogwiri waliyo siimu ng'abaana bato abaliyo betwenkanya emyaka yali Gonzaga Rwebuga yansomera neera awo nagamba abalifuga bogo obunawo nyola nga bagamba olwankubaganya ogera kutandika ofuna omusaala mmere kyemisano otegera kati nga nteeka mujukira ali muto ate nga nze ndaba kyamaanyi nze emi yange yali yakusambira poliisi simba ngemumuli balwanga sula neera asula yantumyako ayagala nnyo migenza kuba nze naliko ku citizen emyaka nasoma S3 S4 S5 ate nduumira abasajja bali ku mutimu ag'amaanyi basula gwa Salim Magoli nga nze kapiteeni waabwe kati nga ndaba tujja kujoininga tiimu ez'abaana abo abato tuuka
bakifa bali mu senior team natuke wankulu amagola kyakwaŋŋamba sente wamazedda ate sente ziriwo olamanyi nti ki amawulire gamazidde okugira from standard to express nga natuuka nentuula mu bus express nze yenyini ndaba wendwali ndaba keefa ndaba asani mubiru kasaba muleese doki namutuufu ndaba miracle kuba naye sikisuubira nera nze najoninga express eyo nga n'okubeera ku bench eba credit nira emipiira egyasooka egisinga nambeera ku bench nga nera nze njijammanyi nti ndi kuki naye bamenyera malinga ne batatenkana namba 2 eyo naye nga ate namba 2 eyo nga malinga bamweta namba 2 eyo nga yino gikuba bateekawo baodoki babasiti kati basiti yankolera erinnya nze okutandika okukuba omupiira tutandika mu namba 2 twaba training nga basiti atyayo eri emabbali bamukyalirayo nnyo azaza jangu okube mupiira kati nga 2 nga nze nsamba byange ngenda mu maaso nga nkola bulungi nnyo kadiru kyava twali tusamba Mbale first match yange olwo Kasenge Davis twali netusoma naye Kasenge mumanyi namulina ekisugu eyo tumaliriza olwo tumaze okulya twaliraawo nalubaale tugenda tusamba Mbale ate Mbale by then nga express likodi girinako Mbale express ejja mupiira so nali mba kufuka tuuka akasena Mbale yote zandere twakitana zandere twalwe twagoba twafuna amachi bonus bana leero okutandika timagwankuba naye abantu abantuukirira kwaliko Doki Nyola kwako tafuta wa Kadirwa oyo bantuuza ne baŋŋamba omanyi samba kyotera okusamba kuki kandi nga simanyi nti kyembadde nsamba ku training bakyagala babaze batetenkanya mu namba eyo nenguma by then about ningira ekisaawa kijukira mugolo waliyo Magolo na 2 waliyo nze layini yo nagikuba na Joseph Tyaba ngeri waliyo Lwebuga wakati waliwo Gonzaga waliwo ne Beyonce Abel nabayamba nnyo mu eriyo bozes nandi mulungi nnyo nga Abedi waŋŋamba bike kyekyo egino egijjawo kiseera tusana dakika 10 basana gukuba ku muti bugaana dakika nga 15 n'abadamu n'abateeka zaali manja ne gavugawo asajja b'Embale yo nga tojjayo wingi tubasamanya kulwaki bakuba amayinja masasi ne gavuga naye nga nze kyensabirira njala bugwe najala bugwe saabo bwe kuba guyiisa oba tobaladde omanyi waliwo etteeka erigamba nti we muyiwa omupiira temufuna gate collection oba ne bagutwala naye nga nze ku saidi yange sofa kyensambyeko ndaba kyekyo okweyongera yinza okukola ensonga gwali gugenda okukyuka oyo n'abateeka asatu awo tegwavaawo amayinja negavuga amasasi negavuga nebatandika okuba envasi yaffe amayinja pia lefe nagumula nasanyuka saalaga abantu nti nsanyuse naye mulimu mutima neŋamba first game yange ate kwanza ebansomera mu namba 2 abasajja bakongoba game yaddako najanishwa twaikakimu twetusamba yatiyiganga waliwo tiimu yali eva Embale naye ebasaidize yali Nairo kira nali embasi nga Mutyaba yangamba okwalwa mupiira sigala ng'otambula Mutyaba yankolera erinnya gwe namuwanga ndadda munda naye kwanza nali mpa respect basimi abantu nane kyenkola labyanga nali ninjiwawo baba kubatuwamu ogwaddako Gonzaga nga alina kaadi gwali nakivubo Tusamba State Council gwali nakivubo nga bansomere mu namba ezo ekiranze
kutambula mu express nyina kusamba namba 5 Gonzaga alwadde tabula yalimu ogwo omupiira ng'ojjukira mu state council omupiira gwali muzibu gwali batukuba naye tumusamba bulungi gwali nakibugu batukuba gwali 2-1 gwagwa 2-1 era baali basoma by then abasinze nali wakubiri kanenjijanga nyingira mu setup express ekyo kyennyini kyetubadde twagala kati spotlight ojja girinda eya omukulu ono sports rendezvous kyetubadde twagala okulaga omuntu akulidde banne okugezaako okuyamba okuddiza omupiira wa mupiira oba mubeereeyo ne mugamba gundi ne gundi omanyi mulina omuze omuntu bw'atatambulamu nga olaba kati naffe twayize omupiira alina otutambula spotlight yetambuza ow'omupiira n'ow'ebyemizannyo yenna then sports rendezvous yennyonnyola ensonga zonna ensonga gye tubaddeko yakuyamba bazannyi abaguvaako n'okutegeka abaguliko kati okwepreparingira life after football oba life after sports mu bizannyo gyonna twetaaga sekita eyo ebeere ngeri vibrant gavumenti yeetaaga sekita eyo ebeere ngeri mu mikono gy'abantu abali trustworthy federation yeetaaga sekita eyo gikwatirako kubanga buli kimu ekibaawo gundi mulwadde fufa teyambye fufa nayo yetuma bingi balina ogibanja bingi so nga bwe empoweringa groups nga zino zisobola okikwatirako erina kulonda kwabo abavuddeyo ne balaga omutima ogwo ne baba bakoleramu ensobi mu organisation yaabwe balina okwetereeza ne bamanya ekisinga okuba ki baba beetaaga sente ezo ne bwe nkwata n'empaayo nina wentuuka n'enkoma naye beetaaga ne organisation okukola sente endala zisobole okuzaala endala n'abantu be bayamba okubategeka okuva mu kizibu ekiba kibaleetedde okwetaaga sente basobole okukola ki dantale ebintu byonna obiwulidde ekyo kyetaganga gwe mukama waffe okuwunzika olwaleero njagala kwebaza George era njagala mugamba nti ensonga gyaliko tuzze nga tutambuzaako naffe kola naate yebale kubeera consistent ozi njogana eri abantu abalala ti George si ne gurupu yaabwe kyembagaddeko bonna nakyenze nga ngoberera tebajja mu kumenya ate tebajja mu kwekubagiza batandika nekyo kye balinawo so naye ku ekyo muganda agamba nkwatiraako tekufuka bombongo bakwatiddeko eggwanga bakwatiddeko federation bakwatiddeko abasamba bakwatiddeko n'abakola ki n'abamala okusamba olubunga ekibiina so beetaaga omuntu yenna ali eyo nze manyi ekintu ekikola enjawulo kyekyo kyotadde mu mukono gw'omuntu buli muntu ali eyo naye nasobola okubako kyakola ki kyateeka mu mukono mbadde nabyo ennaku zosula katonga addemu okumiradaku ki bigere ebye kulwana kati kuli wali ng'avuddeyo anaasobola okusigala n'ayimira n'abeera omulamu obulungi si ye yekka manyi bitundu bya Uganda bingi bibantu bafaana bulungi naye bwe tuba n'ekibiina ekyesoboddeyo nga tekira gwe kinenyeza tekira gwe kirungi tekira gwe kikoze eki ndowooza nakitunuulire mu ngeri y'okwongera okukiwamba so nze njagala kwebaza webale nnyo webale mugongo siyinza kwongerako ku ebyo ebadde sports rendezvous Jordana Sports TV Teno Nikta Musoke till we meet again we are powered by Comfort Mattresses. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe